olunaku lw'eggulo kkooti enkulu ejjinja yayimirizza ebyabadde bikolebwa olukiiko lwa General Assembly olw'ekitebe ekikulu eky'obusiraamu oluvannyuma lw'okuwummuza Mufti Mubajje ne Ssentebe Muhammad Lubega ne balonda Sheikh Muhammad Ssemambo okukola nga Mufti ssaako ne Isa Gulo okukola nga Ssentebe w'olukiiko w'ekiseera. Bano batuuzizza olukungaana lwa bannamawulire ne bategeeza nti byonna ebyakoleddwa baabikoze mu mateeka ng'aba Uganda Muslim Supreme Council baajulidde kikeerezi. Okukolesha tutakoze nga tufolola constitution yaffe eya Uganda Muslim Supreme Council wajenga bulimu obulala obwakolaki obwasoma era ebyo ebyokukolakoze ki bitwatangaziza mu meeting kitwalimu nti tugenda kubutereeza obwo obwanyitiramu eyo constitution yalongoosebwa wale balwanyitiramu ati owate oba badoktari ne bateeka mutaliki obutamiranga buno obulungi twabukozesa obuyinza okusuula okugoba Mufti okulondesa komiti nga tusinziira ku articles ezirimuki constitution wabula bano bategeeza nga bwe batajja kulinda kusaba kwa kkooti ku lunaku olw'okuna nga bwe baasabye oluvannyuma balyoke bagende mu maaso n'enteekateeka zaabwe. Era twagala Mufti waffe atambule bulungi ng'ettaali likuba nga zinduluma nga ffe tuli mu masanyu n'abo abamuwayo okugendayo nga n'abakozi eki baleetabyemu nga kiri abakwata so si Mufti waffe kugenda ng'abuuka mirambo ng'abalala abaliwa ku kitebe kikulu bano batadde baakasadde akanyama okugenda nibasiba omuzikiti wa namulozi tugeyingira butoyingira ebyo si kyekino. Isa Gulo nga yaakola nga Ssentebe omulonde ng'ali wamu ne banne bongedde ne batangaza gye bajja amaanyi agaawummuzza Mufti n'abakungu abalala. Era gavumenti yalikiriza bulungi nebakola sapoti bulungi netuwa bulungi kifo kyaffe kiri mutyo era kkooti yatukwatira amagezi mu kino kiyitwa PS ekifo kyeyawulidde na kyanjawulo ekile mutyo kyama netufuna era nakondaktinga elections zona bulungi ezigwa mirembe nga tiwatataganyizibwa ffe General Assembly obuyinza bugoba buli muntu yenna yenna ali ku bukiiko obw'enjawulo bonnabonna tubuyina tubujja mu article number 1 egamba nti obuyinza bonna amaanyi bonna bonna gali mu General Assembly. Olunaku lw'eggulo waliwo ba district kadi abavuddeyo ne bawakanya okulondebwa kwa Sheikh Ssemambo wabula bano batubuulidde nga bano we bali abakozi ba Mubajje nga kati balaba emirimu gyabwe giweddewo. Ki mirimu gyabwe gwakolera abalonda ate neyabagoba n'olwekyo tuyinzaga batakubeerako omuntu omulala okwawukana ku mulala yakola ki ayabaleeta era bakulotiktinga ye okulotiktinga munkaasi. Mukiibi Jamiru Kyabasinga y'abaddeyo ku lwa Delta TV amasukkulumu.